In South Africa munaye bana baniga abesudi byabakwata mu wano mu kufuna visa ndo zabateka mu kwengeri y'omuzanyo zanyo ngezo kumalo onone passport nga bali babikoze atoro ne baba sawa 24 kali sawa 24 atenche ba mukaga babate bakola bali okategedde chokasho yanje akitegedde kati baya kuongezebwayo wategedde kati sho yakongerayo tugamba wa date kyonna kyekiri kiwa kya one love era lujja tuuka era lugenda tuuka ekikolo kyalina tulina gimakinga happening omanye abantu beebo wali eyo akuba ennyo kerere edda atulagitekayo kubanga juka bali bagula tiketi zaabwe okitegeera kati ate boto za baza mu story njagala ogendera eddala ku kaalo ke tumwasamire bulungi anabeerawo ate nawo abeera mu kamotoka ati buli wafuna parking wa parkinga naye ye tisha tumaze omumwozaawo takyalina kyatugamba waliwo n'amutagire wena bantu bano baze kutegejerero mutagingire bano babobi wayini era newaddeyo ebyamaga nuufu kambyasi mutagingire bobi wayini nina kubyogera mpulira amayinji galiwa simanyize ndi amayinji ekyama ekisooka bobi wayini akola mu kulemberera ggwanga ekyokubiri akomawo tobimalayo kati gwagavayo netonde ku manyogo gwene buboyi bamwe bonna mugere mugambe oyo namwe bakulira ndino kibanda yalabye tibatumanyira nammwe naye mmwe sawa kuba babere buli avuma Bobi Wine agwa. There are people you have never seen me attacking in this government. Yes. I don't attack myself. I don't attack Chibungu. I don't attack Dr. Rugunda. You don't attack Janet Museveni? Yes. Why? I shouldn't. Why? He's mukuru. Omunabudu baga nti simanya avuma fasidi. I laughed. Emunabudu bwakukasinga. So goyagala gamanti Bobi Wine neba banyani bote bakwata so yagata abayimbi obalabula ye bamwesonyu nze njagala nnyo omubuka gwe bayita in South Africa munaye bana baniga abesudi byabakwata mu wano mu kufuna visa ndo zabateka mu kwengeri y'omuzanyo zanyo ngezo kumalo onone passport nga bali babikoze atoro ne baba sawa 24 kali sawa 24 atenche ba mukaga babate bakola bali okategedde chokasho yanje akitegedde kati baya kuongezebwayo wategedde kati sho yakongerayo tugamba wa date kyonna kyekiri kiwa kya one love era lujja tuuka era lugenda tuuka ekikolo kyalina tulina gimakinga happening omanye abantu beebo wali eyo akuba ennyo kerere edda atulagitekayo kubanga juka bali bagula tiketi zaabwe okitegeera kati ate boto za baza mu story njagala ogendera eddala ku kaalo ke tumwasamire bulungi anabeerawo ate nawo abeera mu kamotoka ati buli wafuna parking wa parkinga naye ye tisha tumaze omumwozaawo takyalina kyatugamba alien skin eno message yo ate nga njikoledde mu mutima mulungi awatali kuwaayiriza awatali bayasi yonna awatali bukumpanya sigwe asoose okuba omuyimbi ow'amaanyi weesonyiwe Kyagulanyi nze newala nnyo omuntu akuba ng'akozesa Kyagulanyi naye oyitiriza akamanyiiro oyitiriza okusoomooza kati omusoomooza bwe yakwadde One Love Beach agikumme enseera benga Bobi Wine atayagaliza mwana muto kwa project gye baakuwa kulabisa Kyagulanyi era omulimu ogwo obadde ogenda gukola era obadde ogukoze bulungi omulimu gw'abasajja naye nga bomanyi nti Katonda ye yaleeta akasajja ako nti no weapon formed against him shall prosper. Okimanyi bulungi nti mission yo yakulabisa akasajja ako Kyagulanyi naye keesonyi bwe oyagala kali ennungi. Okimanyi bulungi bwe twafa ku Freedom City bakutomeza ki project Kawumbi ekyali eky'omugenzi Katolubwama Honorable Mugesi Jakwatula Manya
na connecting ne bakutwa ne bakuwa sente. That's why weita timu Kawumbi kakati atogifudde business bana Uganda obayita basiru ze sibera propaganda walumbuye sijja kuyita wa SFC okuba musi yali manager we yali wa SFC ze sijja genda ko yo propaganda naye manyi bulungi okimanyi twakola show ya Freedom City State House ngeraba ne bakuyita ne bakuwa obusente gega amanyi goyogeza yensokola kyo baba promoter obuka kabanga lya police ne batakwata olozo li wa amanyi nnyo ne munange Museveni user fena Museveni tumumanyi Museveni bali tebagala wegate ne Kyagulanyi nga bamanya bavuka bakiririza mumwe kaligo ne bakuleeta okendeza amanyi ga Kyagulanyi kwanga babamanyi bwe munegatta mujja kulagira ense yake kakati gwe bana abasajja bakozesa future yo abasajja bakozesa talent yo ate njagala nkubulire bolaba nga Balamu nga yeegaana omuntu tisi waffe omanyo yaba waabwe Bagamba nti Bobi Wine waffe, Bajjo waffe, Abitex waffe, oba Bebekulu waffe, omanya utaba waabwe logically NRM abantu abaabwe tebalabisa abaddala. Era Balamu yakuyiye nnyo. Nina message wano njaziraga abantu ku TV. Balamu nga yeewera ngalaga nti yo project yiye. Ne kati omanyi toli project y'abasajja. Weesonyiwe Kyagulanyi. Kati oli mu provokinga wayogedde Debi ekisiru ng'ogamba wayogedde Debi ekisiru ng'ogamba ntino toyina kiyagaza Bobi Wine engeri gyo toyina kyomwagaza mwesonyiwe oli mukwerabisa kyemanya ebintu byokola sigo byogera oyina amaanyi agakuli emabega ag'enjawulo naye ag'amaanyi gazze kuzikiriza alien sikini teri kintu ky'amaanyi nga maanyi g'abantu bakikulimbanga bayinza okuba bakuwa akawumbi bayinza okuba bakuwa ebisabo bya ssente bayinza okwoyogeza maanyi naye ssente ezo zibaako amaziga g'abantu mukama wange ze sitide bintu meka bigenda kwasaba kuba ebigwaganja biwe emmere yabyo zitemunteka mu level z'abalumbi ekwogera kusavuwaza ze kyenkugamba alien sikini mpulidde obusungu ng'ate otandise okusomooza akasajja keesonyiwe kola project zo lya buwumbi bwo lya ssente zo fuma babajjo nga bw'oyagala neeva kasajja eyakuloga oba bakulye babega tebagenda kubeerawo ng'abantu bakuvuddemu mission eyakuweebwa ne project gy'okola egikola kuba oyina maanyi g'abantu kati nze ngamba ag'amaanyi ge wandibadde okuuma n'ogamantaininga kuba weerabidde ekintu kimu nti abantu bagagga nnyo okusinga Museveni abantu bagagga nnyo okusinga gavumenti y'NRM kakati gwe bagala ne bakuwaga olwokuba bakulye emabega bakuwa obwesefusa obukuuma nolowooza nti osinga Kyagulanyi oba osinga abantu amaanyi my friend gavumenti be bantu tosobola kusinga bantu maanyi olwokuba oyina backup ya Museveni okimanyi bulungi mission ze bakuwa n'okugaana okumiitinga Kyagulanyi olwokuba kati twakubye oyinza okusalawo okumumiitinga naye ate omuprovokinga One Love Beach gyoga nti ogenda kukola yenkwakyo ne ba Mickey Wine ne ba Dax baagibamma nange baaginyima Abitex baagimumma One Love Beach ne police esobola kuwalukuza ng'oprovokinga otya abantu olwokuba akasajja kasirise n'ogamba nti ogenda kukolera ku One Love Beach ng'amazima ogamanyi oli mu kumumookinga kumulabisa nti kalina omutima omubi tekaagaliza abavubuka bato tekaagaliza abaana bato bakulaakulana siwagira balumbi ebibawaayiriza kubanga zaaliyo ni sikino okimanyi bulungi nti aba-SFC be bakuuma era okimanyi bulungi toyagalanga ku Kyagulanyi bye sijja kwogera wano kubba kubanga okwagala Kyagulanyi si teeka Kyagulanyi si Katonda Kyagulanyi muntu buntu naye weesonyiwe ennaku y'Abannayuganda wakoze statement ezakulabisizza singa obadde oyagala tukubanga bogenda ogamba abantu tukkuba bwe twandikuvumye wandisirise naye waze ne weerabisa bayibuli ekamba omutima kyegwogera akamwa kyegwogera kiga kivudde mu mutima wandibadde otukate wandibadde otuwaayirizanga lumbi tuli beenialemu n'ogamba tukolera Museveni n'osirika singa wasirise n'otukubako emikono tuli beenialemu public yandikiguze kuba enialemu abaayo teboogera nga ggwe kenalabye Balamu ng'atunudde mu kamera jjo ate nga nina message za Balamu ng'akwewerera nategedde nti alien sikini oli project y'abasajja kuzanyira mu nnaku y'Abannayuganda buuza nze yagizanyiramu yanjokya Zalia nisikino okimanyi sina muntu gwe neguya ku internet sina muntu gwe ntya kunvuma ze soba n'okweyambala n'embalaga olusundo lwennina soba n'okweyambala n'embalaga buli kimu naye mmanye ennaku eruma abantu kakati goli mu nnaku y'abantu gy'omookinga oli mu nnaku y'abantu gy'ozanyiramu oli mu nnaku y'abantu bafudde bawumba tuutu abantu bafudde basirusiru naye abantu bano balaba alien sikini sagala kulanga bakuba ebicupa alien sikini sagala kulaba abantu bano nga bagobanga Bikaye ku stage kubanga kyekiddako abaana b'ennaasi ne bagamba bagenda kukuba ebicupa abaana b'emukono batugamba bajjo tugenda kuba alien sikini ebicupa lwaki buli lubakubanga nodda mu defensive oba oluzinze alien sikini waluli singa walina ba advisor singa tewalina project y'abasajja singa walina advisor omulungi alien sikini badde osinga buli omu amaanyi
kubanga nawo kibayibe musical tebinyuma otama waliwo group y'emizannyo emu gye mmanyi mu Uganda bwe twagitimbanga awantu ng'etimba bistage ebimasamasa ng'ezannyo ebizannyo ebitanyuma we yaddangawo tebaagirabanga Alien Skin wemanyi nti musical tanyuma bakulaba omulundi gumu mutaddamu kusikirizibwa kulaba music wo Alien Skin okimanyi tumanyi kuyimba Alien Skin okimanyi oli mudoodomi okimanyi oli mutontomi naye bannayuganda baakuwa favor nga kigeto youth ekiina favor wadda mu kumanyira Katonda nakugamba balinga w'abayimbi abayitadde Beatles balinga b'amaanyi mu nsi z'ebweru mu America ne bagamba etutumu lye tulina lisinga lya Mukama Katonda n'abalege tutumu ne bagwa Irene Namubiri yabuuza Yesu yanti tetwaddamu mulaba wetuma Lord Fred mulaba bwabona waliwo ebintu batazanyirako tozanyiranga Katonda ndi Mukama Katonda wabujja Katonda yakujjeeko ekisaache kati abalogo ne bakumikisingamu kemikaawo kati otandise kutagalira ku Kyagulanyi atanakuddamu atanakuvumako mboyagala mulabisa bubakamawo balabe Alien Skin NRM tesiima Alien Skin abantu bano balaba tebasobola genda ku propaganda walumbi ne body language eyo kati go werabisiza bwe bakubye singa wasirise Baba kubisinga wasirise. Nena ochimanyi oli project. Ochimanyi bakuteka kulangisa Kyagulanyi. That's why you cannot meet him. Olokwa kati Solomon meeting olwa pressure y'abantu. Kubanga oli mu diminishing returns okirira. Alien Skin obadde w'amaanyi ng'okukuba balina kugonza mpola nga government ya Museveni. Omuntu w'amaanyi bamukuba kati wasitabaze mugula abantu bakulwanirire. Ng'abenyale me bavuddeyo kulwanira. Bala munagera nayogera nti toli waawe. Kati nganze yali omuntu gwenge nategedde nti oli waawe kubanga owaawe tebamwogera. Singato badde bakwesi bakota Alien Skin waffe oyo mukozi waffe omanya toba waabwe logically abayekera bakola. That's why nyigiranya abantu abasitwaga batambuza propaganda ebyobulimba osobola kutambulira mazima nga bajjo nogawe ensi noyogera nga kyoga bino byenjogera mbimanyi after Freedom City bakuyita abasajja okole mission zaabwe noyingira bitimu kawumbi that's why bona lebe bakulereza abawulira amalobozi mwakawulidde naye si ensonga enkulu Alien Skin wesonyi akasajja genda ogwe bibyo sagala okolome obadde ofunye chance egaggawala ngagwe muyimbi atanyuma kulaba kubanga oli mubi olinga bajjo events funa tutunange mu nnyungu tutunange ebiso bino Bikaye mabega wabu wakayima funa tutunana bubi naye obadde ofunye chance atokosa by'omukisa olwabaka ground yo omanyira bagamba nti bw'okwananga omuntu nga wakyalo kasajja masanyalaza afuuka ekizibu wesonyiwe Kyagulanyi wesonyiwa abantu kola music wo dodoma bibyo sagala ogwe kwase bantu kuba tokyaweza myezi ena wali bayoyo bamulangira Suuna balagadira okibizasala tebazza musango balinga gwe balina amaanyi bali bamaanyi ng'ensi batya naye otakinga abantu for granted oluza mujja kuleeta bagangasta olw'okuba olina help ya government ne bw'omukakane banda tebakwata ne bw'okuleta tebakwata tebigenda kukola nja kujja ne bwino wano with evidence mbibulira abantu zisibera mu propaganda onkusonye naye okyokoza akasajja okyokoza kachemba kakwadde wano Love Beach ngomanye ebivu tebabikolera lwaki provoking akasajja okulagira ddala nti oli project lwaki oyiikiriza akasajja kasirise kaveeko zenja kuvayo ngo provoking zembera kusaidi ya nyigirizwa lulimba de kusaidi nga bakunyigiriza kati onyigiriza nnyo Kyagulanyi ziza kusaidi ya Kyagulanyi because onyigiriza akasajja kali mu nse kazunza lwako kabonabona lwako naye ka provoking okalabisa nti kalina omutima obikakumye wano Love Beach Alien Skin wasale ku Love Beach mission yo kulabisa kasajja tikalina omutima omubi tekagaliza bavubuka bato ba mu ghetto nene Museveni naye ayina ekisirani buli gwagula yagwa mwabatayiga muri beera ki buli gwakwatako yakati wasudde omwana Museveni oli mutemu nnyo wasudde omwana wasudde ekyana kyavu wakiwa busente bugenda kuggwawo oba mwakiwaddeyo ebisatu oba akawumbi abalwadde bafa barajena mukisudde Katonda akijjeeko ekisa kigenda kubonaabona mukisekerere olwokuba temwagala creating another Bobi Wine